Kwaniriza nnyo kutuwaye webale nnyo okutwegattako Sunday eno. Tubeetondera Sunday ewedde tetwaliko olw'embeera eyaliwo ebyokufa n'okuziika omugenzi Ibrahim Abiriga. Twongera okusaasira ab'ennyumba eyo ne bannayuganda abalala bonna okutwalira awamu. Eno program gye nzikiriza nti yatandika okukyusa Uganda era ejja kwongera okukyusa ebiseera by'ensi eno bibeere birungi. Olunaku olwaleero tulina mikwano gyaffe batera nnyo okutukyalira wano ku NTV ne tubaako ebigambo bingi bye twogera mu buufu obw'okusomesa ebintu bingi ebyetaagisa bye tulina okukola mu bulamu omuli okuwandiisa kampuni zaffe, okuwandiisa obufumbo, kalonda mungi naye olwaleero tugenda kubeera ku nsonga ya bufumbo n'okusinga okwanjula. Okwanjula kye ki? Obadde okimanyi nti bw'oyanjula oba oyingidde obufumbo era oteekwa okuwandiisa okwanjula okwo. Ebibuuzo bye tugenda okuba nga twebuuza ebyo ate nga tubyeddamu wano ku bench olunaku olwaleero n'omwami Charles Nsimbi okuva mu Uganda Registration Services Bureau. Yes, bali bulungi? Bali bulungi mukama wange. Nsanyusa okusanga. Sebo mbeerawo wano. Nkusanze Kampala ku Serena. Ku Serena. Mbadde naye ndudde okuyitako eno munnange. Tubayita ne baga nze sijja ku Serena eyo naye ngamba ajangu eno teri kabi. Amawulire ge tufuna agatera okubeera ku Serena ge mutulaga. Yes. Tusinziira wano Sebo. Amiina. Tusanyusa okulaba. Nze nsinze. Webala okkiriza okujja ku program. Tunalaba ensanyuka. Era ensanyuka yakubuuza bibuuzo nakubiddamu. Yes, sebo. Bwe buufu mwe tutambulira. URSB bagamba batya emirimu gigenda gitya? Omukulu Registra General abatumidde emirimu tugikwasiza bukwakku. N'emirimu gyammwe mingi. Giwera. Naye nti ffe twagyenoonyeza. Wandiisa obubonero, wandiisa bizinensi, wandiisa semanyi ebyobusika. Byonna ebyenkizo ebyo byennyini ebikwatako. Kiki kyokola? Obulamu bwo kiki ekiriko? Bwe weekolerayo ka bizinensi ng'okawandiisa. Bw'owandiika ekitabo ng'okiwandiisa. Oyiyiza akabonero nga okawandiisa. Ate ab'amasomero balina obubonero bungi tebabuwandiisa ate nsobola okubibba nti kati otandise okulaba amasomero. Kati bakawandiise bwenkebbira nga gwe tewakawandiisa. Amasomero ogalaba wabeerawo St. Mary's wano nawali St. Mary's wano waliwo apo nga ne tewali eyawula. Tebaprotectinga tebakugira. Kukugira yes. Kukugira akabonero ako. Tebakakugira n'okawa boundary ffe tuli wano. Kati oba tokakugira nze bwe ndaba ng'oyitimuse nnyo nga nange ngenda wali ewaffe ekyannamukaaka nga ngiteekawo. Apolo ekyannamukaaka. Ndaba ne bano abali mu makolero bakikola nnyo. Amacupa gano nago ne gabakaayanya. Era bwe kibeera. Ekireza bwe njiye ecupa yange nayo nina okujja ewamu. Waffe wali wennyini ebyenkizo. Nti eyange yakulanga ensuwa era eribanga yawa bisimbi. Kubanga mu katale, mu market, mu katale abantu gye bamanyi. Era gye bajja gye banona baga nti njaga ecupa efaanana bw'eti. Eringa ensuwa. Kati nange bwe ngikwata ensuwa eyo, n'ensuwa eyo yennyini by the way. Tusobola okugiwandiisa mu traditional knowledge. Kubanga kyaffe wano. Kyaffe. Ensuwa eyaffe ate tefaanana yaki? Yabanaggana. Bingi nnyo nnyo naye olwaleero tubeere ku bufumbo. Amiina nti ekintu ekyenkizo ekisooka. Awo famire yeetooloolera awo. Awo eggwanga weryetooloolera omuntu yenna ava mu maka. Twogere ndowooza okusooka obulira abantu obufumbo kyeki era bulimu ebika bimeka. Tulyoke tumale tugende ku kwanjula. Obufumbo obw'okwanjula. Obufumbo mu Uganda mu mateeka bufugibwa amateeka 4. Ng'etteeka obufumbo ze bayita acts. Acts ezisobola okufumba. N'olwekyo obufumbo bulimu ebiwayi ebituufu 4. Naye ng'ekisooka obufumbo mu mateeka g'omu Uganda muteekwa okuba nga muli mwami na mukyala oba mukazi na musajja. Temunnafuuka mwami na mukyala nga temunnakola ki? Mubeera mukazi na musajja. Mukazi n'omusajja. Oluvannyuma mufuuka. Nga muweza oluvannyuma bwe mumala okukola obufumbo ne mufuuka omwami ne mukyala we. Mulina okuba nga muweza emyaka 18. Temulina kubeera wansi wa myaka 18. Olwekyo mulina okubeera abakkirizibwa mu mateeka nti mukuze. Ate ekikulu nga mweyagalidde. Omwami bino byempulira nti bamulabidde omuwala. Okukulabira bakulabira. Naye olina okusiima. Naye alina okukusiima. Bw'agaana okukusiima obwo tebubeera bufumbo buki? Nabirabanga edda ng'omuwala agenda n'amaziga akaaba. Nti edda omuwala yasiimanga kitaawe kyonna kyakoze eki? Nti tumututte kyagambye. Tututte muto. Era nga alina okuweza 18. Kati obufumbo obwo obusooka etteeka erisooka lye bayita Marriage Act. Marriage Act gye bajuliza nnyo. Lyakolebwa mu 1904. Ekyajja mu mulembe gwaffe. Bwe twafuna obwetwaze independence
ne ba palamenti n'eriyisa nalyo erifuuka tteeka erifuga ki obufumbo mu Uganda. Etteeka ekikulu ekiteeka lino nti likkiriza omwami oba omusajja n'omukyala omu tosobola kuwasa bakyala bangi. Etteeka eryo lyerifuga obufumbo bwe tuyita obwa DC. Edda abantu Marriage Act yefuga obufumbo obwa DC. Abantu abagenda ennyo e Bulaaya mu 67 bakola nnyo obufumbo obwo bategeera nti nno badda kuno bakola nnyo obufumbo bategeera nti bwangu emisoso giba mitono n'ensimbi zibeera ntono. N'olwekyo kyangu okukola ate nga bufumbo buli mu mateeka. Ate mpozi abantu kye batamanyi Frank, obufumbo obwo era bwe bufumbo obukolebwa mu masinzizo mu ekereziya ne mu makanisa. Wano bibaako okusabira okuwa omukisa. Okuwa omukisa kawa omukisa ennaku zino kawa. Bw'ogenda mu kereziya oba mu kanisa etteeka liwa abakulu abaawule abasosodooti olukusa okugatta abagole ku lwa gavumenti. N'olwekyo omukulu omwawule oba omusosodooti oba pasita bw'aba angatta ne mukyala wange ku lwa gavumenti emirundi ebiri. Otyo agatta ku lwa Katonda n'akuwa esaakalamentu n'agatta ne ku lwa gavumenti. Kubanga ekintu kino kyava wala gavumenti enyingiriramu wa ekintu kino obufumbo bwe wange tugendere mu Bayibuli mwe kitandikira. Agamba ati kubanga yagamba nti nno ebya Kaisaali mukole eki mu bya Kaisaali n'ebya Katonda mukole eki mu bimuwe mu biwe Katonda. N'olwekyo abantu bano boogasse gwe ng'omusasodooti oba omwawulo oba pasita tebakisula mu ggulu, bali ku nsi mu mateeka g'ensi n'ebintu bye beetaaga. Ebintu bye beetaaga bya Kaisaali. Bwe banaaba banoonya zi visa, bwe banaaba banoonya bwe banka bagenze wa Kaisaali. Kati bw'obagatta ku lwa Katonda lwokka nga tobawadde ebbaluwa ya Kaisaali, Kaisaali tamanyi nti bafumbo. N'olwekyo emisoso gyonna nti obiwulira gwonna ye tebamanyi. Kaisaali takoze eki tabategete. Kyova olaba nti etteeka lyawo olukusa era basaba abakulu b'amasinzizo bawandiikire minisita wa Justice and Constitutional Affairs abawe layisinsi ekola ki pasito okugatta oba reverend oba father ateekwa okubeera n'olukusa olwa gavumenti. Tetumukugidde ayinza okuba agatta ku lwa Katonda naye bwe kituuka nti nno omu avuddewo weetaaga okugenda ewa administrator general okusigaza ku bintu by'ettaka ogenze wa Kaisaali kubanga opaapa si yajja okukola ki okuyingirawo. N'olwekyo bannaddiini kyova olaba nti bagatta ku lwa Katonda ate ne bagatta ne ku lwa gavumenti lyetteeka eri erisooka Marriage Act. Etteeka eryokubiri nalyo liri ku nzikiriza. Etteeka lye bayita Mohammedan Marriage and Divorce lyerifuga lyo ligoberera ddala sharia nga bweri. Eryani yalibaga era nayo baalibaga mu 1906 oba mwalisitula bukolokolo era mukama wange nange nali sinnabeerawo simanyire muzeeyi ye yaliwo nedda muzeeyi yali taliwo yazaalibwa mu 13 n'olwekyo naye yali tannabeerawo 1906 naye nga bw'osoma ne mu Buwarabu bifaanana sharia era lyo teriyina kye ligamba nti bagatte bakole nika imaamu bw'amala asayininga ebbaluwa egende wa district head bagiweereze ku ggwandiisizo ki lya gavumenti. Mwe mutegeera oba amahare bagagabye oba amahare tebannagagaba kasita imaamu asayininga kiwedde nga n'atuweereza ebbaluwa ffe nga tuwandiika obufumbo. Naye ngambye nti liri bayita Mohammedan Marriage and Divorce kubanga ate mu nzikiriza y'Ekiyisiraamu okkirizibwa okukola divorce gye bayita talaka. Kyempulira ku mutalaka talaka ebeerawo esooka eri temporary ne wabeerawo talaka eri permanent ey'emirembe gyonna. Etteeka likikkiriza era imaamu bw'amala okusayininga kaadi yakkirizibwa okusayininga talaka naye ebbaluwa ne bagireeta negenda ku fayiro yo nti Franka yawasa wano basatu zaamu yamutadde ate kati omu amutadde n'osobola okuyingizaawo ki omulala kubanga sooka ojjukire etteeka ly'Ekiyisiraamu likkiriza abakyala baki bana. Kati ate g'obeera haji oyina bana ate noyagala owokutaano oba olina okusooka okutalaka ki omu osobole. Kati ebyo byonna eggwandiisizo lya gavumenti liba likola ki libiwandiisa. Eddala etteeka eriruŋŋamye etteeka eryokusatu
lyetteeka erifuga bannaffe abahindu era nalyo Hindu marriage and divorce kubanga nabo balina obukolyo ebibakwatako gye bakolamu obufumbo bwabwe era nabyo tukkiriza tempo bwemala okusayininga mu tempo nga baweereza ki ebintu kati awo wenzikirira ku tteeka ery'omulama gwa leero eryokuna lye balyeta Customary Marriage Act erifuga obufumbo obw'ennono Customary Marriage Act lyo lifuga bufumbo obw'ennono obufumbo obw'ennono bugendera ku nnono za buli ggwanga n'olwekyo etteeka lino lifuga obufumbo bw'Abaganda mu ngeri Abaganda gye bawasangamu kubanga Frank abantu bawasanga nga n'abantu tebannajja bannaffe babayitanga bakyeruppe baani abazungu nga tebannajja bawasanga batya omukalamojja awasa atya dirimu amawanga amekali teryawula mu mawanga ligamba okusinziira ku nnono n'ebyobuwangwa by'eggwanga omukyala gy'ava kubanga tuli amawanga kumpi 52 n'okusoba 63 kakati imagine there you are 63 kati bwono Frank bw'oba osazeewo nti oyagala kuwasa omukyala mu ikiiki olina okutegeera mu nnono abayikiiki bawasa batya etteeka likiragira lyo terikubuulira abayikiiki naye ligamba olina okukola obufumbo okugendera ku ngeri z'abaki abayikiiki oba abamadi era bw'omala okikola gy'okikoledde kubanga okikoledde yikiiki ng'ogenda kugombolola ng'owandiisa ki katujje otubulire webiva ne gye biggwera mu bufu obw'okwanjula nga bwe tukimanyi simanyi oba n'abalala bonna bakita kwanjula ne bamanya mpulira ganjawokuyingira manya mangi kubanga twali ewabakulu baffe nyomu erira nyomu kubanga era abakulu bawonyaki bwe bwakabaka bwerira bwerango kyenkanankana n'okwanjula yembaga eri mu lulango eyekinnansi mu balango okay katujje tuwaye kyagenda mu maaso tulina Charles Nsimbi okuva mu Uganda Registration Services Bureau. Kegende maaso tuwaye twogera ku kwanjula olunaku olwaleero oba obufumbo obw'ekinnansi okutwalira awamu bwe twogera kwanjula abantu bakifunza nekikoma mu Buganda naye kirina okugaziwa kubanga etteeka lifaanana likkiriza obuwangwa bwonna bw'ogenda mu batoolo olina kwanjula oba kukola emikolo embaga mu ttoolo nga bwe yabeeranga kiki ekyetaagisa okukola ki embaga eyo so etteeka ligamba byonna ng'omaze okubituukiriza abazadde bakukkiriza nga bwe kibeera kati fe no mu Buganda kyangu nnyo kubanga satifikeeti y'abakulu bayo b'emmengo gyeri era bwe mugitwala abazadde basayiningako bateekako omukono abagunde omuko senga bonna ne bateekako kati eyo gwe gy'okwata n'ogenda nayo kugombolola kubanga eggombola lijja kwetaaga obukakafu nti oyise mitendera obukakafu lindako bw'ogenda kugombolola okuwandiisa otwala ki ow'eggombolola tamanyi Frank nti oyanjudde tetwagala ali mu ofiisi ye wali ewaffe empenja atudde ate akola ku Mande kutuuka Lwakutaano kati gwe wayanjudde ku Lwomukaaga oba ku Sande ku Mande nzize ogenze mu ofiisi tojja kwogera bwogezi nti nze Frank n'omukyala nga bw'otulaba twamaze dde okwanjula era bano kubanga mwetaaga gwe omugole omwami n'omukyala n'abajulizi babiri okwewandiisa kubanga bagenda kukuwa certificate balina okusana engendo ze ne mu kkaleziyo kiraba era nga kubeerako ki amateeka gano tegakyuka nnyo ba witness babiri nammwe ki abajulizi babiri nammwe omugogo gwaki wabagole sub county chief gwe twogerako ow'eggombolola otuuse ku ggombolola tumuleetera ki kipapula ki kyetuleeta kati oyina kakasa nti oyise mu byobuwangwa ebyetaagisa okukola embaga mu kitundu ekyo kati bw'abeera mu Buganda nga n'omukyala Muganda biki ebyetaagisa era twakakasanga tutya nti omukyala tumuggyeyo twagendanga tukuba embuutu tumututte kiki kye twagendanga nazo mumaze okuwaayo omutwalo muzeeyi ng'akola ki ng'ateekako omukono ku bbaluwa
kati kyetugambye nti nno kati baabigonza kubanga kati wabeera ne certificate y'Ebulange tutwala gye ba displaying kasita abakulu basayiningako nti nno byonna ebitenda n'amanya gammwe sooka ojjukire byonna ku ebiri kati abakulu taata maama basayininze senga asayininze n'omuko gwawadde enkoko ennaku zino nabo babawa miyonjo mirambe gy'enkoko bagireeta kaakati basayininze kati ofunye obukakafu nti wayise ki mitendera ewatali ebyo ebbaluwa eva mu bazadde nga bwe nagambye twaliko era ŋŋo nti mutabani waffe nyoomu kubanga embaga yaabwe mu bulaŋŋo bo babiyita bika clans zezanjula era clans zezitwala omukyala nti clani yeeri yagenze neyanjula eweeno tutwalidde omukyala tutwalidde mutabani waffe kaakati nabo era abazadde clani abakulu clan elders abakulu mu kika ekyo bawandiika ebbaluwa ne basayininga nti muwala waffe tumuwadde mu kika kya gundi ew'omuvubu wa mutabani waabwe gundi ow'ekika kiri ebbaluwa yebaawo kati ebbaluwa eyo gy'omugenda nayo n'abajulirwa abo ne mugenda kugombolola ow'egombolola ne mujjuzaamu certificate ne musayininga n'abajulizi n'akubako ki stamp ku certificate eya gavumenti n'akubako stamp n'asayininga n'asigaza n'abateeka mu kitabo ky'obuwandiike mu kugombolola nti embaga eno eya mwami ono n'omukyala gundi nagiwandiisa ku lunaku bwe ruti. Bano abagenda okwanjula muwulirize ebigambo bino bikulu wowe kwata peni n'olupapula emitendera ogiwandiike nti bwe mumala mutuuseeyo ye ng'ajjuza certificate eya gavumenti ng'asayininga ng'akubako stampu ng'ajjuza mu kitabo kye ayina register kugombolola ey'embaga zonna ezikoleddwa muki mugombolola eyo ekyennaku nti abasinga tebatawaana kukola ki kulinnyayo naye bw'amala ng'ateekayo to be honest with you bino ebyokuwandiisa okwanjula nze ntandika kiwulira myaka ndowooza emingi ennyo ginaaba 7-6 era bwe kiri nti bw'oyanjula oteeka okuwandiisa okwanjula okuba bufumbo customary ffe eddanga kiwedde tugenze naye kati twayanjula nga ebifaananyi byaffe tutimba wali ebifaananyi ondabe wano nsimbi nga nyanjula nzuunu mwana wattu nange bwe nnali mu myaka gyange nange bwe nnali nze naye okuba nayanjula mu batoolo nenkola ki nendya neku obutuzi nabwo nabuwuuta naye kwegambo kasita amala ng'abawa certificate era nga bw'olaba mu kereziya oba mu kkanisa bwekibadde nga customary gundi eyo bwegamba ng'abawa certificate yammwe ng'aweereza asigaza kopi gyajja okuweereza mu ggwandiisizo lyaki ly'obufumbo URSB ewammwe ewaffe kubanga kati awo abeera ye gwe bayita registrar of customary marriages kakati nga tetunnagenda omanye ebitundu naye bigenze bikyuka ewaffe empenja tulina eggombolola bwe nzijja mu nansana balina ki town council balina town clerk oba division naye town clerk yabeeranga town clerk awo yakikolako sikkaawo si kiki ne wano mu Kampala bwe baba banjudde mu Kampala temugenda wa iddi naye waliwo town clerk oyanjulidde Makindye mu central waliwo town clerk atula wali ku Equatorio Makindye town clerk gyali Kawempe town clerk gyali ow'Ennakawa naye gyali buli division eyo ye town clerk eyo gye bawandiisiza obufumbo bwa customary Kira municipality kati Kira municipality erina division ate kati town clerk so wa municipality naye wa division nti Kireka division Namugongo division ali awo nga ku petrol station awo awandika wakira yennyini eri central ali eri ngagenda ku gundi agendera ddala Bulindo ngagenda ku Bulindo mu college school awo wennyini nawo okola ki kati abo be bawandiisa mu muteeka be bawandiisa ku district wagombolola mwokoledde okwanjula nolwekyo bw'ogende waffe ekyannamukaaka okugjayo omwannyinazi making sure nti nno bw'oyanjula ku Sande tovugirawo motoka kawungeezi ku Mande osooka okeere kugombolola wali oveeyo ekirungi kuwandiisa obufumbo obw'ennono nti bakuwa time nti bw'owandiisa obufumbo obwo mu myezi 6
osasula emitwalo 2 bw'ogisukka emyezi 6 nga bakuba fayini osasula emitwalo 4 wali osasula 2 wano osasula bwenyanjula ku Saturday no Monday n'owandiisa siringi emitwalo 2 ne certificate 2 egyo si gyena bw'owandiisa kati nga ggwe nti wayanjula dda nkati nzirayo buzzi nawulidde ensimbi nga yayitawo n'ogenda ojja kusasula 4 olyoka ofune n'ebiri ebyaki emitwalo 6 naye nga ezo sente kiyamba kinaye kwanjula kwaffe gavumenti kugikwatirako awo ntuuse kanduve ku ntono twagambye obufumbo buno buli mu makkati ga mwami na mukyala mpulira ekisinga okunzizaamu amaanyi mwami wa Lusimbi nti nzizi wano naawe nti ebintu bino bitandikidde ddala otukwatako ate mmwe mubiteekera ddala mu mawulire nti ennaku zino wabaddewo abakulu bannaffe abajaasi b'ofiisa nno badde mu mawulire ennaku zino nga oli agenda mu kereziya agamba nti olwamulanga oli n'avaayo nti ki nti oyo wange nti oyo nze oyo yanyanjula era n'olwekyo nina obufumu kati bagenda mu kkooti kubanga tewali ayina bukakafu nti yayanjulwa omukyalo ono bwandibadde ebbaluwa ki satifikeeti eri noona agamba nti ono gwotwala mu kereziya nze oyo mukyala wange namwanjula naye talina ki kati balina kugenda mu kkooti batandika okugyayo ennyaanya ze baatwala ebisambi ekita kye baatwala basobole okukakasa omulamuzi nti bannange oyo okwanjula oba baleeta ebifaananyi naye kati nze nja kubuuza nti mu bifaananyi oyawulirawa okwanjula n'okukyala kubanga okukyala si mbaga mu Buganda so nga ate waliwo ebifaanana byonna bifaanana ku kukyala otwalayo ku bintu oyinza okgenda ku buko engalo ensa tekisoboka kati bwe naleeta ebifaananyi ng'oli aleese ennyama aleese enkoko nti kwali kwanjula Franka tulina okwegendeza ffe tuli basajja buli mukyala gye wakyalako ayinza okuvaayo n'agamba nti oyo yannyanja n'olwekyo n'oyanjudde funa ebbaluwa yeyawula tayinza kuwandiisa nga siriyo babiri omwami n'omukyala n'abajulirwa aba babiri n'olwekyo tebirimu bya mbumbu oba bya mpuna so bano kati kooti yajja okusalawo okusinziira ku bifaananyi ebiraze abantu abaaliwo naye onoobuuza abantu wajja guno omukolo ogwali ewa mwami gundi gwali kwanjula oba kwali kukyala mameka kwabo abaaliwo abayinza okuyimirira mu kaguli awo kooti ejja kujjayo ki kooti yejja okusalawo ebiri mu kooti tetubyogeracustomary marriage act si jejja okujjayo ebiri mu kooti ate ffe tuyongerako bagenda bugenzi mu kooti kyova olaba nti nsobola okunokolayo naye nga ate bigenze bijja nnyo Frank emigaso gy'okuwandiisa obufumbo naddala buno obufumbo obw'ennono kubanga bwe businga obungi kituufu abantu abasinga bakomye kwanjula ne bazaala abaana baabwe ne babeerawo emigaso egirimu ntoko kubanga tegikoma nga tuli wano balamu nga bw'olya nti kati awo bakayanayagalamu naye ng'ovuddewo ate ffenna kyekintu ekimu kye tutya okwogera naye nga tetukimanyi omwami afudde omukyalo afudde olugenda ewa administrator general ndowooza tubirabye abantu abakulu bafudde oba bali prominent bakyogera batya mu Luganda abakukunavu kale kakozese eŋŋombo buli bantu bonna betumanyi abamanyifu ababadde mu mawulire gammwe Frank buli lwe bafa nga wavaayo abakyala abenkanatya buli omu n'abaana kati DNA atandise okulamula emitwe gya wano ogimanyi bizuuse abadde n'abakyala abalala ebweru buli muntu afudde ng'ali kugu wavuddeyo ki kati ani agenda era kyekyonoonedde ddala kati kino kyenkonako kyekyonoonedde ddala bizinesi mu Uganda ne mu Africa lwaki Ford yafa n'asigala nga naguno gwaka abazzukulu bakyalya ku ssente tebalwanira kampuni lwaki Hilton bakitandikawo bagenda naye kati buli kaseera tulaba mawulire Paris Hilton ng'akola ki akyalya ku ssente z'abajjajjawe lwaki ffe wano buli bizinesi ebeerawo eyagitandika oluvaawo bwati weekoma kubanga tewali buwandiise so kino kiyamba nnyo mu mbeera eyo nti bw'obeera ng'oli mukyala oba mwami ng'oli wa bbaluwa bwe mugende wa administrator general kyanguwa kubanga abasinga bafa tebayina ebiraamo kyanguwa nnyo okutegeera ani anaagenda okubeera administrator era bakuwa ebbaluwa ya no objection
waliwo omukulu wano omukukunavu eyakafe yali mu byemmwanyi era byali mawulire ennaku ezo olwafa waliwo omukyala oweeno gwe yayina eno gwe yatwala n'agenda ye n'afuna ebbaluwa naye ng'ate eri emitiyana yalekayo abakyala mbe yali asoose okuwasa tusuubira kasitomarire kaakati ono tebeeza bw'atandika okufuna ebbaluwa efuga nabali kati bali mu kkooti saagala muntu abeeremu kakunkuna mu kuwandiisa n'ofuna ebbaluwa eyiyo ekakasa fe abaami tugenda ne tulowooza nti nze tewali mutawaana nze abasajja naye ng'ate ekirungi nti etteeka lino erifuga embaga y'ennono likukkiriza abakyala bonna b'oyagala liri polygamous potentially polygamous nsobola okwanjula asooka n'owokubiri n'owekumi bonna n'obawandiisa buli omu n'abeera n'ebbaluwa ne kati babala eriwa zonna ntuufu era kati awo mubateeka buli omu spouse n'olwekyo ku estate yo ku bintu byo byolese buli omu ayinako n'abaana be abaana be basooka then buli spouse akola ki afunako katujje mu kitundu ekyokusatu tuwaye kyagenda mu maaso banefuna peni n'olupapula ebigambo abantu babiwandiika ebikulu nnyo ebyokuwandiisa obufumbo tukomawo kegende maaso tuwaye tuli kukwanjula kuwandiisa obufumbo obw'ekinnansi oba obw'ennono onyonyodde emigaso egiri mu kuwandiisa in the event nti omu agenze ani amanaginga estate ate kati ngaffe abasajja twandibadde tukirowoozaako nnyo ku baana baffe kubanga ebivuyo kati olaba emivuyo gy'ettaka gino egiriwo ekibireese ebyo era ffe wali wetuli wali administrator general ku George Street awo naye buli kaseera olaba nga baleese obukyalo obukadde bujjajja bwaki kubanga Frank nagenda nenfuna ettaka ku muzeeyi naye muzeeyi maama we yali mulekera edda kubanga yali oba yali wa Namasole ne bamuwa mayiro y'ettaka kati n'alekerako ki mutabani we naye nina okukakasa nti oyo maama wange ye yali mukyala waki wa jjajja kubanga waba teyali mukyala ettaka eryo teyandirifuye oba ku jjajja nange nsobole okukola ki kati olina musitula bukolokolo kati bw'oba oyagala abaana bo anti bayita family conference wali kipapula ebeeranga koti balina okuyita buli muntu yenna mukkiriza nti ono jjajja ye yali mukyala wa gundi ziraba muzaale ow'egindi yoyo ffena mwenna tewali wakaayana wabeera waga nedda ye nga ayagala kutwala ttaka agamba nedda oyo tabeerangako jjajjaffe oyo bamutaddewo bamupanze bupanzi kati awo nga mugenze mu kkooti kwegamba oba oyagala abaana bo kuffe Frank ku baana bo oba abange nandibadde njagala ani abaabalabirira singa mba nvuddewo nsuubira nti nandibadde nsuubira maama waabwe naye ekireese obuvuyo obusinga ate abantu abagezi kye bakola gw'oluvaawo nga baganda bo bajjawo balega bano abaana musaayi gwaffe nga babatwala olugjawo abaana mu tteeka erya Succession Act abaana be balinako ebitundu 75 ku bintu omugenzi byalese kati era bw'obeera n'enjuuyo nga batwalako 75 omukyala abagenda waabeera nga nti omanyi gwe ddayo ku kikaaya ate nno bannaffe abalala abatugamba nti nno bo ettaka liri communo bakugoberako eraga nti alimirako naye lino ettaka lya kilaani yaffe n'olwekyo gwe toyinaako buvunaanyizibwa era gwe omwami oluvaawo nga bagamba abaana musigale wano munyaabwe ddayo ku kikaakyo okiraba bwe tubonyaabonya nsobola okusazaamu obufumbo obw'ekinnansi obw'okwanjula obufumbo obwo osobola okubusazaamu edda era mu nnono mulimu engeri obufumbo gye buggwawo wazzangayo jjukira nti bwewakolanga obufumbo obwo bamuzeeyi be bakuwanga ebbaluwa nti muwala waffe tukoze eki tumukuwadde n'olwekyo mwakolanga emisoso gyonna egyetaagisa bamuzeeyi ne bawa ebbaluwa nega nti muwala waffe tukoze eki tumugyeeyo mpozi mu bbanga lya mwaka gumu ngaoba ebiri emabega waliwo ekitongole emifumi bagenda mu kkooti ne bagamba nti nno okuzzaayo ddawale era bwe bafuna omulamuzi bwe yagusala yaga nti okutwala ebintu bino nga bye tutwala ku kwanjula
ekyo kyakyeyagalire tekikyali kyatteeka yali constitutional court constitutional court ne bagamba nti ekyo kyakyeyagalire naye simanyi waliwo omusajja ayagala okugenda okugyayo omukazi nga talina ng'agendeddeawo n'olwekyo kyeyagalire era ddala kyeyagalire oba weesaliddewo ate sirowooza nti nno waliwo omukyala ayagala okuva tujja kufunanga ensala ya kooti tugende nayo ku buko nti anze kati okusinziira kooti kye yasala nze nnonye bunonyi muwala wammwe kyakyeyagalire okuleeta n'olwekyo nze saagadde kuleeta ekyo simanyi ate simanyi oba waliwo omukyala ayinza okwagala okuva ewaka ng'omunonye bunonyi n'ovuga emmotoka n'osimba wali mu nju noga nti nze nnonye mukazi wange n'olwekyo naye ekikulu ennyo kye baakola ne mazungu nno simanyi ngeri gye bikola kubanga nze ndaba oli bwe yafumbiddwa omulangira we no baamuwadde ne tayita ate tayita ezo nti dakyesi oba dyuka oba kiki zijjirako yiika z'amataka tayita ezo tebakufuula bufuuzi nti n'olwekyo simanyi ffe tugamba nti abazungu naye simanyi olumu gye tukoppa oba tubitegeera n'olwekyo ekintu ekikulu ensala ya kkooti eyo kyeyakola yagamba nti okuzzaayo daware oba ebintu ebyo bye mutwala ng'obufumbo buweddewo kyo neekisazaamu nti ekyo kyo tekiri constitutional ekintu ekyo kirina kye kyakola mu mawanga agakola obufumbo obw'ennono nga gatwala daware gatwala ebintu nti oba nte nti biki era bwe bwali yengeri gye wali ojjawo obufumbo obwo bali balina bakuddiza ebintu byammwe bye mwaleeta ne batwala ki muwala waabwe kati kooti yasalawo nti ekyo tekikyasoboka n'olwekyo olw'engeri eyo kakati okuggyawo obufumbo obw'ennono olina kugendera ddala mu high court ate ofune divorce nga bwe kiri okuggyako bw'oba nti nno mu nnono nga okuwasa ebintu tewatwala nga tiyabeeranga daware byali birabo gift then ekyo kiba tekijjeewo gwe kikulu nti abazadde bali abaakuwa ebbaluwa ekuwa omukyala be balina obuyinza okuwandiika ne baga nti omukyala obufumbo buno tubukoze eki tubusazaamu omukyala tukoze eki omuwala waffe tukoze eki tumukomezaawo naye kati awo wakyaliwo mu mateeka kye bayita lakuuna ebbanga awo waliwo gaapu awo n'olwekyo kati ekisinga obwangu kugenda ki bw'oba wayanjula ng'ate omukyala mukyankalanye tolowooza nti ojja kugambagambye nti omukyala addayo divorce efaanananga n'obufumbo nga divorce zonna endala obw'omukkanisa mugendera ddala mu kooti n'olaga lwaki temukyayagala kubeeragana kooti n'esala era neeragira nti okusinziira ku myaka gye mukoze mugabane bwe muti bwekiti bwe kiri kati kubanga kiri etteeka mangu nnyo obufumbo buno obw'ekinnansi okwanjula kwe twetolodde kuba ffembi kwe tutegeera n'abasinga abalaba mu kiseera kino obufumbo buno nsobola okubulinyisa omutendera ne budda ku bwa kereziya oba kkanisa era bwe mbulinyisa omutendera kisazaamu kino ekyasoose tekisazaamu kikyusa naye kiri bwe kiti obufumbo twagambye buno obw'ennono nti busobola okukola abakyala bangi osobola okuwasa abakyala bangi n'omwanjula buli omu n'omuwandiisa kati bw'oba ogenda mu bufumbo obw'ekkereziya oba obw'ekkanisa oba obw'enzikiriza nga bukkiriza omukyala omu osobola kikola ku mukyala nga wayanjula omukyala ki omu kiba kitegeeza conversion okyusa obufumbo obubadde customary obubadde obw'ennono obufuula obufumbo obuli mu marriage act obw'eddiini oba obwaddiisi ate obukkiriza omukyala ki omu ndooza abakyala ekyo kyekimu ku bye basinga okwagala nti kubanga bw'omwanjula tekitegeeza nti okomye ku ye fe abasajja actually ndooza bangi kyebafa bakoma kwanjula kubanga osobola okwanjula n'omulala abasinga baagala kisukke afuuka omu n'olwekyo awo obukyusa n'obutwala mu ki mu kereziya oba ewaddiisi oba mu kkanisa mu ssinzizo n'ofuna obufumbo buli olinga nga nti abasajja abasinga bawasiza ku pisto ku gani point nedda gwe weesalirawo twagambye okuwasa olina okubanga gwe weeyagalidde n'olwekyo ebya pisto fe tumanyi pisto ya ngeri ki gy'ogenderako okkiriza omutwala naye nga wokkiriza gw'ojja okkuba ebirayiro kye nnina okunnyonnyola ennyo kya mirundi ebiri nti bw'obeera n'obufumbo obw'ennono ng'olina abakyala abasukka mu omu tosobola genda mu bufumbo bwa kereziya oba bwa kkanisa nga tosoose kujjawo olina kusigaza omu olina okusooka okukola divorce
naye ate bw'onookola divorce kuba n'abalala ate Eklezia ye neekukkiriza kati awo mpozi ojja genda waani wa DC. N'ekirala nti bw'oba okoze obufumbo obw'Eklezia oba obw'ekkanisa obuli under marriage act oba obwa DC ate tosobola kuvaawo noga nti akati omukyalo namutwala mu Eklezia kati nyanjuddeyo omulala oyo naye mukyala wange namwanjula mbiraba ku mawulire mmwe mu bituwa Frank kiba kikyamu buli si bufumbo oyo girlfriend ono gwoyanjudde oyo gwoyanjudde kobengeeko otuteyo ebirabo ebyenkanaki ne bw'otwala Serena n'ogimusimba sezaalawo gwoyita sezaalawo si sezaalawo yate bangenda okuwandiisa eri banzikiriza tosobola kukkiriza kubanga olina obufumbo obukugira ku mukyala obuyimiriddewo omukyala omu naye ng'ate abantu bakikola nti nga nsoose kusazaamu buno bw'osazaamu buno n'okola divorce awo ofuuse ozeeyo ng'atakolangako ku bufumbo osobola okukola obufumbo bwonna bw'oyagala naye kasita okola monogamous tosobola ate kwanjula ate bakikola nnyo kubanga ati sente ziweze ku myaka gyawe wennawasiza mu 99 nali ntandika sinnaweza naye kati sente ziweze olaba ne Frank andeeta kutuwaye kakati naye abandaba wano kanneyongereko muzimbire wali akayumba nedda ssebo oyo girlfriend era bw'ona omuzimbira enju bw'ona oba togitadde mu mannya ge kekakutanda n'ovaawo omukyalo ono w'empeta ajja genda n'enju agitwale n'engoye ze wamugulira aziggyemu mu kati kyomulaba nti okubiwonya mubeere n'obufumbo nga buwanise mpozi nkubiriza nnyo abantu bonna abanjudde abakoze obufumbo bw'ennono eri waggulu twagambye nnyomu okuhingira eno bakukoze ne bakoma muwandiise tekikugira kwanjula mulala tewali kigaana genda owandiise okwanjula gye kwali kubanga be bamanyi tetwagala bufumbo bwa Nasarode naye kusinziira ku bye mulaba kyeyongeddemu abantu bajja bakitaddemu amaanyi abantu basinze nnyo okuwandiisa obufumbo buno obulala kati obwa Eklezia obwa moski biki ebyo babuwandiisa kati bajjumbidde batandise n'abaabukola edda nga tebabimanyi bagenda mu kanisa mu Eklezia ne bafuna ebbaluwa ne bajja ne bakola ki ne bawandiisa ofuntya nti awo Eklezia kanisa muzikiti byebiweereza details ezo bye byandibadde biweereza naye ebbanga lingi emabega ngera mu Uganda bwe kibadde ebintu ebisinga byadde tebikolebwa n'olwekyo abantu bagenda mu masinzizo nga n'okumanya ebbaluwa zituddeyo ku kyaki beemanyi nti bakola embaga bandibadde babireeta naye oyinza okusanga nga ne father takirabangako kuwandiisa kati nga te ye mwana mukulu naye nga takiwuliranga nako tibawandiisa yamanyi kasita ngatta nentwala ewa bishopu bituuse ewa Katonda neyerabira paati eno eya Kaisaali n'olwekyo kati bakuwandiisa naye customary abantu bakyagadde ekisooka tebakikkiriza nti mbaga era abantu bonna bagenda okwanjula ne bakusaba n'olunaku nti kati embaga eneebeerawo ddi ne bakubuuza nti embaga naye ngatebeerabira nti nno nga tetunabera mu 1876 abantu bakolanga embaga tewaliwo Eklezia tewaliwo kanisa nga okuwasa weekuli ate n'olwekyo etteeka lyakkiriza nti bannange n'Abafirika baali bakola ki baali bawasa era balina emitendera gye bayitamu n'olwekyo bwe tuleeta omutendera guno ogw'abazungu nti Eklezia kanisa zizze mizikiti gizze abasodoksi bazze abahindu bazze tekijjaawo nti waaliwo embaga ki eri naye ne bateekawo engeri gy'ogattawo nga bwe tugamba ennaku zino oba okoze eri osobola okugattawo n'ogenda eno gy'oyagala n'olwekyo tekikontana n'akamu n'eddiini kuba bajaga nti akati ate mwagala muwandiisa eri mwagala kunafuya ddiini nedda tekikontana na ddiini kyetugamba nti bw'okola eri omutendere ate tewali agenda nze manyi bakatuliki okusinga era bw'otuuka basooka ne bakusaba ebbaluwa y'abazadde kubanga tebakusuubira kgenda mu Eklezia oba mu kanisa nga toyanjudde bwe kiri waliwo naye akitwala mu kkooti bamusaba bingi tebakukkiriza genda mu kanisa nga toyanjudde n'olwekyo ne Eklezia zikikkiriza nti nno guli mukolo weguli kyakyukamu oba basobola okungattirawo ensiimye kasita nsasula ssente ennaku zino dole tumanyi ebifo ebiri license nedda newono Serena tugattirawo kati kisoboka osaba olukusa omanyi nga twagambye nti ekkanisa era wa Minister of Justice and Constitution nga oyise ewaffe kubanga ffe tukwata ku minisita ebikwata ku bufumbo
yabireka mu URSB ffe tumuwa fayiro ye n'ateekako ki omukono nga tubiseemu wammwe n'ensaba olukusa ky'olina ogende osobola okukolerawo embaga nga wano ng'ofunye olukusa nga omunnaddiini yagenda okugattirawo oba osobola okusaba olukusa wano ffe ne tujja ne tugattirawo nga DC ne tujja ne tugattirawo. Munnaddiini ateekwa okuba nga akkirizibwa. Munnaddiini kati olina okuva mu kkereziya oba mu kkanisa erina olukusa olugatta. Neesaba n'owa lwaki gw'oyagala kujja wano nti abannange abantu benna ekyo tukifuna nnyo nga abantu si banzikiriza y'emu. Omukatuliki afumbiddwa omuyisiraamu bamasheeke tebajja kgenda lubaga ate n'oli alina sapula ekoona wano wansi tajja kgenda mu muzigiti kaakati ngoga nti wayi bo babiri bakkanyize ngoga nti kati mukole ki mufune mu gazeeti ng'Esserena we mugenda okukolera reception anti bo mwe basalawo luli twafuna bishop yakkiriza archbishop yakkiriza omusiraamu ne bamugattira mu kkereziya kati mwe mwesaliwo amateeka tegagwoyina okwesalirawo Frank amateeka tegakuwaliriza kukola ky'otoyagala. Ebibuuzo bingi nnyo tebiggwayo. Tumaliza divorce ne separation byawukana. Byawukana. Divorce ne separation. Separation kitegeeza mwawukanye temukyali wamu. Tetusula mu nnyumba emu. Temusula mu nnyumba emu. Naye mba musabye temukyasula wamu kubanga waliwo abasula mu kasolya kamu naye nga buli omu ali mu kisenge kike. Muli separated temukyakwatagana. Ekyo kibeerawo emirundi egisinga nga bagezaako okulaba nti musobola okuddiŋŋana kubanga amateeka tegatera kwagala kwawula ki bafumbo naye bwe kigaana bibatera okubawa separation ya myezi nga 6 ne mubanga mwawukanye awo ne mweraba olumu abantu abasinga ate bwe bamala okuba nga tebakyali mu feesi ya muntu ate agenda neyeekubamu omutima nagamba naye nina abaana biki tugezeeko ekintu kino naye bwe kigaana ne balyoka babawa final decree divorce absolute bawulidde eddala bwe pa n'ebintu ne mugabana temukyali kirisinziira bwe musaze oli ayinza okugenda nanga nze njagala kufuna divorce n'ebintu bye sibyagala kati bwe muba mubikayaniddemu awo omulamuzi n'alamula okusinziira ku mateeka ne basalawo n'abaana babeera waani bwe bityo naye nga waliwo abagenda ne bafayiringa ne baga nti ffe twagala divorce nze sikyalina kyemwetaaza sirina bintu bye kyembyagalako nze nina ebyange nze njagala kgenda makubo gaye emirundi egisinga aba ayinayo n'omuntu omulala gy'agenda ng'ayagala kino kiggwe akwate atandike ekirala nga tamanyi nakyerabye gye biriggwera nti ensi eno neetooloovu bwete tusanyuse nze nsinze amusure tezijja ku nsonga y'okwanjula era mmanyi bajja kuweereza ebibuuzo bingi naye bwe tunafuna chance n'okomawo wano tunayongera ne tubuuza ebibuuzo tweyanziza mukama wange okola omulimu gw'amaanyi amasimu gonna tulina toll free ogamanyi esimu gibawo esimu noti 8 noti 0800 100 006 jidda mulwaki ziba mpanvu anti eza toll free munayo noti 800 emu 00 kye 10 mukaaga noti 800 emu 00 mukaaga eyo tosasula n'obuuza buli kibuuzo kyoyagala tujja kuddamu abaana we bali ku call center ebibuuzo byonna babiddamu. Tweyanziza nnyo tweyanzeegeseba omwami Nsimbi okuva mu Uganda Registration Services Bureau batulabire engozeeyo. Amiina. Administrator General mutulabire. Naye ninze ni Registrar General muyamwe naye ninze. Nange nzija. Nkwetaaga. Bampandiisa. Ate bano abakulu nabo bonna mbeetaaga. Naye kaweefube mu mwongere mwamaanyi abantu bakitegeere nti okwanjula nabo bufumbo. N'abayanjula edda bonna basobola okujja okugenda ne beewandiisa. Lwakuba akasente keeyongeramu wali gye bamitwala 6 olwo ne wamujja kumalira mu 6 gye bakwanjulira ku ggombolola oba ewa town clerk mu division gy'obeera gy'oba ogenda bawandiisa okwanjula okwo kwe mwakola. Tweyanziza nnyo okulaba eno program gye nzikiriza nti ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eno bibeere birungi yatandika nadde okukyusa. Nze Frank Olusimu.